Pastor Wilson Bugembe Dumba Brian etwala ku bifaananyi nga tugamba bannaye Dumba aleseewo braza kurubanyi ntasobola kumulekawo naye owange bisoboka naye nga abamukoze bubi nnyo baati nzo ndaba waliwo be nnina okulinda bafumbirwe enfumbirwe nga waliwo balemerawo awo nange bankola bubi waliwo balemerawo n'ogamba why mama namala kukubeera nga sikyasobola kusimayiringa ku mbaga yange kamale gagenda osanga bosi bye baliko kale solo pe Brian nga tumubuuza ekituufu yakubye embaga oba nokola emikolo n'otabaako munnayuganda gw'oyita ne tugamba bannaaye Dumba ate ng'atabuse nakola omukolo n'otabaako nagw'oyita emikolo tulina kugitambuza weguva wano nga gudda wali gigendera mitendera. Abaana bwe balayo ku bifaananyi balabika okwebuuza ebibuuzo omwana ono tebamuyigiriza mpisa tamanyi nti bakulu be balina okusooka okuvaawo batoobe ne bajja. Oba engero zigenza zikyuka ebintu bigenza bikyuka ennyonyi enkulu zayigirizanga nnyo ento okubuuka. Era ennaku zino ento esobola okubuuka ne weewuunya. Oba olaba enkulu eganye okubuuka ng'ate gwe oyagala kubuuka n'oganze tambuuke. Ebyo bigambo byo, ebyo bigambo byo. Yabadde embaga oba yabadde embaga omukyala wamugjawa. Akafaananyi ako kaleese ebizibu bingi ku social media naye that was just a video shoot. Twali tulina oluyimba lwe tukola baluyita First Lady. Yesewo mukama wange. Naye babadde mu bya vidiyo. Nabadde mu video shoot omuntu takwatako ku vidiyo. Bannayuganda baagala kumanya gw'oli mufumbo. Ndi mufumbi, nava mu bufumbo kati ndi mufumbi. Leero oli mufumbi. Ndi mufumbi. Bannayuganda badde bagamba. Naye bakugatte ku lisiti bakunoonyeze. Nga bwe banoonyeza ani? Mukulu wo. Omanyi ki oba mufumbi naye? Simanyi tatulaganga munnange. Ajja ajja. So vidiyo eno oluyimba baluyita batya walushootinze ddi era efuluma ddi? Vidiyo oluyimba baluyita First Lady. Vidiyo eno yafulumye actually yafulumye already the Friday eno. So luli already out, luli already out. Baluyita First Lady. First Lady, are you ready? Brian